Soul TV ya program omunyu ku makya egenda maaso amanya zetu simapolo nkwaniriza natera enkyalero tuzene sawa ebyobufuzi n'ebyobukulembeze mwetunulira ku nsonga ez'enjawulo omuli ezenyini ezikwata ku muntu owa bulijjo nyongera okwaniriza tukulisaayo era ne tusanyukirako banaffe baganda baffe ne banyinaffe abayisiramu mukuliko eyo mu manzali gaidi nnaku z'omwezi 21 mwezi gwa musanvu mwaka 2021 tutambuza mpolampola ennaku 42 ez'omugalo oba lockdown nga tubala ennaku weewaawo nga 8 zesigaddeyo ate batuwulire kyekiddako erudde eyo. Tusanyukidde nnyo abafunye ebirungi ate abafunye obuzibu abalina abalwadde mu malwaliro ne tubasaasira era ne tubagumya nti kino nakyo kijja kuggwa. Amanya zetu simapolo nyongera okukwaniriza twogere ku ddembe ly'obuntu enkyaleero. Mawulire mangi agalaze mu nnaku eziyisaawo wiiki eziyise abantu abamu abavuddeyo ne beemulugunya nti eddembe lyabwe lityoboleddwa. Abamu ensonga ziva mu maka olwa lockdown bategeezezza nti ne gender based violence obutakkaanya n'emivuyo mu maka najjo gyandibanga gyeyongedde naye twogera ku ddembe ly'obuntu erya abasibe abatwalibwa mu buduukulu bwa poliisi abatwalibwa mu bifo eby'enjawulo nga bateeberezebwa okuba nti bayiriko emisango egy'enjawulo gye bazizza. Ebifaananyi bye twalabako emabegako awo byali bya kooti. Bamu bateebereza okuba nti be bakuba General Katumba Wamala amasasi mu bulumbaganyo obwo obwali mu bitundu eby'ebukoto bwaviirako ne muwala we ne driver we okufa. Baleetebwa mu kooti nga baliko enkwagulo banziyita enkwagulo ebimu ebiraga nti obaolyawo baatulugunyizibwa. Poliisi kino kyo nkyogera nti poliisi yagamba nti si kituufu olw'okuba twakyaza wano ku omwogezi wa ekitongole ekinoonyereza mu poliisi Criminal Intelligence Department Afande Charles Twaine n'agamba nti si kituufu obaolyawo bandibanga mu kubakwata mwe mwaviira ensonga eyo ey'okuba nti baafuna obaolyawo ebisago bwe bityo. Nandyagadde producer wange asooka tulage ekifaananyi ekyo bwe tuva ku kifaananyi ekyo ate twanjula omugenyi waffe twogere ku ddembe ly'obuntu obaolyawo. Ebifaananyi bye byatulaba ku Soul TV. Oyo y'omu ku baakwatibwa 8 omuli Hussein Ismail Serubula mwe muli ne Yusuf Siraji Nyanzi Muhammad n'abalala abawerako abaakwatibwa era abavunaanibwa mu kiseera kino okuba nti be bateeberezebwa okuba nti beenyigira mu bulumbaganyo obwo obwatuusibwako General Katumba Wamala. Ebifaananyi byebyo bigenda mu maaso ensonga ze tugenda okwogerako enkyaleero. Abo baali mu kooti ndowooza ey'omulamuzi Enakawa, ye kooti ey'omulamuzi Enakawa emabegako awo era kyentegeddeko nti bwe tugidde ku mpewo bandibanga bamu baamala dda n'okuwaayo empaba yaabwe nga basaba okuliyirirwa ku lw'ebyabatuusibwako bo bye bagamba nti kwali kutulugunyizibwa nga bali mu buddukulu. Simanyi bwa poliisi simanyi obawa naye gye baali wonna bagamba nti baatulugunyizibwa bya nsusso. Si gwe mulundi ogusoose era obaolyawo si gwe mulundi ogusembayo tuze tulaba nga ensonga bwe zityo zigenda mu maaso. Tulaba abantu abaleetebwa mu kooti, abantu abaleetebwa oba abateebwa nga bava mu buduukulu nga bagamba nti batulugunyizibwa. Ebimu actually bisinga ne ku ky'okutulugunyizibwa n'owulira nti oli bamusiseemu enjala naye ebyo byonna obaolyawo tujja kuba nga tufuna ekituufu kuba tulina n'etteeka eryabagibwa wano mu ggwanga Uganda eriziyiza oba erivumirira enkola eyo yennyini. Well, mu studios enkyaleero twegatiddwako munnamateeka ate nga y'omu kuba baabo abaddize bawulereza abantu ab'ekikabo ekityo. Anthony Wameli nsanyusa okukulaba. Nange okusinkana sewo. Buuza abatulaba ku Soul TV. Abatulaba ku Soul TV mbalamusizza mu nnyera Mukama waffe Yesu Kristo mbeebaza okuba abalabi abalungi era mbagaliza program ennungi. Well, Anthony tubuuze ng'abatabira batubuuze nti kituufu abantu batulugunyizibwa mu buduukulu. Si kyokka abangi battibwa n'okuttibwa. So omwogezi wa CID bw'agamba nti si kituufu mba simanyi kyategeeza kubanga abantu abo nga bw'obalabye awo toyinza gamba nti ebyo ebinuubulo oba ebiwundu byali byakugezaako okukwata musibe eyali adduka
olaba nti ezo mbooko zennyini kutulugunya kwennyini okw'ekika ekyawaggulu nze ndowooza poliisi yali badde ekola ekisaanidde neyeetonda bwetonzi naye olw'okuba teyakikola abantu abo twamala dde okuteekayo omusango gwabwe mu kkooti ogw'okusaba kkooti eragire baliyirirwe era twawaabira ssaabawolereza wa gavumenti atone general ne tugatako ne amyuka ssaabaduumizi wa poliisi Major General Lokech nga twagala abantu abo ababiri bazuulibwe nti be baatulugunya olw'ensonga nti yali superintendent yali akulembera abalala bonna be tutanaba kugatta ku fayiro naye singa amanya gaabwe tunaagategeera obaolyawo tunaabagattako naye nga kituufu abantu batulugunyizibwa era abantu abo mu kukwatibwa bana baalusuulamu akaba baafa wadde nga poliisi yali egamba nti baali beerwanako naye nja kulaga mu ddako awo nti baatemulwa butemulwa. Really? So it is real okutulugunya lwaki obaolyawo esigadde nga nsonga kuba njogedde ku tteeka erya anti-torture prevention and prohibition act ensonga zino si gwe gusoose muze muzoogerako then testimonies ezivaayo nazo si ze zisoose tujjukira bulungi n'ekiseera kye twakavaamu ebyobufuzi abamu ku bannakibiina abasingira ddala okuva ku ludda olwa National Unity Platform nabo bavaayo nga boogera ensonga ze zimu. Why? Lwaki ensonga esigadde nga yimu kutulugunyizibwa? Ekyokera ddala abatulaba nze ensonga zo kutulugunya oba kye tuyita torture oba eddembe ly'obutatulugunyizibwa freedom from torture, cruel, inhuman and degrading treatment nze njiruddemu nnyo olw'ensonga bwe nali nsoma Makerere degree esooka specialization yange yali ku ddembe eryo ery'obutatulugunyizibwa n'eddembe ly'okweta ya personal liberty. So nzize njirondoola emirundi mingi naye nsuubira ebimu ku bireetera okutulugunya abantu kwe kugezaako okubaggyamu obujulizi oba okubakkirizisa nti be bazizza omusango. Kati emirundi egisinga oli bw'aba ayagala kukkirizisa muntu nti yazizza omusango kiba kitegeeza ebintu bibiri. One, nti tasobola kukwata yaguzizza, naye ekyokubiri kye ndowooza nti ekisinga okuba ekituufu abeera ayina gw'ayagala okubikkako okufuna scapegoat nti bwe bakutulugunya gwa Apollo n'okkiriza nti nze nasse oba nze nasse Nantongo kitegeeza eyasse yennyini oba abali mu lukwe lw'okutta tujja kuba tubabisseeko ffe tujje naawe okkirize ofune charge and caution statement tutuuke mu kkooti tukole ki. N'ekyokubiri nti kuba kugezaako kuteekawo mbeera ya kuleeta kutya. Abamu bayibe baba batebeeza buteebereza nti ono bwali musiraamu ono bwali bw'ati alabika yeenyigira mu butemu so katubakube katubatulugunye oba oli awo banaalekerawo okuzza emisango ekitali kirungi kubanga ssemateeka waffe mu Kawairo namba 24 article 24 agamba teri muntu ayina kutulugunyizibwa era n'agenda maaso n'agamba teri kyekwaso kyonna mu Uganda kyoyinza kuba nakyo okutulugunya omuntu oba atemudde oba omutebeeza okwanga atemudde tewali mbeera yonna justifyinga torture kubanga torture mu ssemateeka eri one of the non-derogable rights. Tulina eddembe lya mirundi ena eritasobola kutyobolwa: eddembe ly'okuwozesebwa mu bwenkanya, eddembe ly'obutatulugunyizibwa, eddembe ly'obutakozesebwa buddu n'eddembe ly'okuleetebwa mu kkooti kye bayita habeas corpus. So oyogedde ku kyokubanga oli akakibwa oba oliawo okukkiriza then asobole okubika ku real suspect oba ku real culprit. Why? Well, nze nga mwe kugambye nti mu ndowooza yange oyina abantu babiri, ono yagala kumuzibiikiriza tulugunya ono akkirize omutwale mu kkooti akole ki abeere nga awoninga omusango. Ekyokubiri nti oyinza okugamba nti ono simanyi oba yaguza naye ono mwagala njala okumulumiriza kati tulugunya ono atuuka agambe ono yeyakoze eki yeyantumye. So it can also happen nti waliwo gwoba oyagala senga
abali mu musango gwa Kaweesi tukiraba nti waliwo okwagala okulumiriza sayidi emu era bw'olaba ttocca zaabwe ezisinga nga bagamba kkiriza nti gundi yeyatutuma, kkiriza nti gundi yeyabalagira. oli bamu kubanga bamugamba Yes, ekirungi anti g'oyogera nabo njogera nabo era ojja kulaba kuba omusango gwa Kaweesi twateekayo dde okusaba okugoba omusango ogwo olw'ensonga nti Banyanzi baatulugunyizibwa nnyo kuno kati gwakubiri ku Nyanzi baatulugunyizibwa nnyo naye ng'ekyali kibagambibwa mukkirize nti gundi ne gundi ye yabatumye. Really? Yes, so kati oluusi tokya gezaako okuleetera omuntu okwesiba ku munne ng'ate omuntu oyo si ye yamutumye. Mbadde manyi council nti kiva oba oliawo oli ng'alemedde amawulire tukitegeddeko oba tukiinako kulu nti wali mu lukwe oba wali olina akakwate ku lukwe luno naye nga toyagala kutuwa information engeri oba oliawo kikolebwa ku ky'okumugyamu amawulire nze bwe mbadde ndowooza nti oba oliawo nedda. Okay, ekyo nakyo kisoboka naye emirundi egisinga kati bw'ogamba nti tulina amawulire oba tulina information nti wenyigiramu then go around the work around the clue. Olw'ensonga ekisooka oba tulina kyoyambye bw'otulugunya omuntu bw'omutuusa mu kkooti etteeka ligamba toyinza muwozesa because the moment kasita omutocharinga bwoti kkooti nekakasa nti wamutulugunya aba yejjeerezeddwa. Ekyokubiri n'obujulizi bw'ofunye okuyita mu tocha nabwo tebujja kukkirizibwa kubanga emirundi egisinga bw'omutulugunya omugjamu kye bayita charge and caution statement. Charge and caution statement eyo balooya bajja gisimbira ekkuuli mu kkooti olw'ensonga nti omuntu wakola ki omutulugunya. Omusajja ng'oyo gw'olabye ng'alina ebinuubula ebyo twabikwata dda ku vidiyo tubirina ne mu bifaananyi abirina nga bikyali bibisi alabise nabyo mu kabanga k'osoosa omuteeka mu kkooti. Kati olwo onooleeta otya charge and caution statement egamba nti Sserubula oba Nyanzi bakkiriza omusango. Era tujja kulaga omulamuzi nti wamukaka bukase senga tewamukuba kumutuusa awo teyalikkiriza musango. Ekitegeeza okutochalinga oba okutulugunya omusibe naye kennyini kisobola okumwejereza wadde nga omusango yaguza nnyo. Era kyova olaba abatulugunya abakwate be bamu kuba promoting obumenyi bw'amateeka nti okugeza okutta abantu kati ng'abo 8 tomanya kuyinza okubaako omu oba babiri oba bonna nga beenyigira mu bulumbaganyi obwo naye olw'okuba obatulugunyizza kkooti ejja kugamba tetusobola kubawozesa. Kati awo omuntu omujje ku ki kukaguwa. So kati tetumanyi oba gwe oba okolerera kukuuma ddembe oba okolerera kukola ki naye nga bwe nkugambye nti emirundi egisinga abantu abo abatulugunyizibwa ku leve eyo bwetyo baba tebeenyigira mu ki naye bwabaawo sayansi emabega eyo w'okugezaako okubateeka ku ki kyeba era bakugamba nti betukutte si be bakulembeze tulina gundi ne gundi yakulira akakundi kati bakulaga nti bano be bakutte batumwa butumwa nti batumye batume kati waliwo gwe baba baagala okubateekako oluusi ataliiyo oba okudaivatinga era emirundi mingi wabaawo diversion nti onazza omusango naye ate ne tumuleka ne tutunulira ono aba n'abalala. Soul TV kwoli program omunyi ku makya egenda maaso nze tusiima Apollo tuli ne Council Anthony Wameri munnamateeka omukwabo ababadde nga balwanirira eddembe lyabo abateeberezebwa okuba nti beenyigidde mu misango eminene emizito n'egya terrorism. Council Wameri yabadde nga awolereza abantu abo naye nga tuli ku nsonga y'eddembe ly'obuntu n'ebibadde nga byogerwa mu kiseera kino nti ate ensonga y'okutulugunya abasibe mu buddukulu oba bateeberezebwa okuba nti bazze emisango ate ejja ndibanga gizzeemu ekizibu. Council Wameri mwe nga babadde mu nsonga eno kiva ku ki? Kiva ku butali butendeke, kiva ku ki ng'ogyeko kyoyogeddeko ekyokuba nti kibeera kipange temulimu element y'okuba nti oba oliawo abakwatibwako si batendeke tebamanyi bulungi kyakukola oba oliawo nabyo lyensonga emu ku eyo ereeta okutulugunya okwo? Bakimanyi bulungi. Okusookera nze naalirowoozezza nti poliisi ng'ekitongole bamanyi bulungi ekyokukola batendeke ekyokukola bakimanyi ate emirundi egisinga teba poliisi yokka biba bitongole bikuumaddembe gye bayita joint
baba joint security ojja kusanga CMI osangemu aba SFC osangemu aba ISO osangemu aba poliisi n'abalala abatamanyiddwa ba freelancer kati mu process eyo era poliisi ebanga dumping site nti bano abasinga abasibe bwe babula kubanga jjukira basooka kubula buli bwe babakwata basooka kubabuzaawo ne tulyoka tudduka eno nodduka eno nowaaba wano nowaaba kati balaba nga akazito kayitiridde ne baggukira ku poliisi emu kati babaggukira ku poliisi emu poliisi eba efunye eki bakasuseyo bukasusi ate ne poliisi nayo kyekola ng'ekasuka mu kkooti kyolaba ffe emirundi egisinga tugamba nti abantu bano babiri wammanga bakoze kinene nnyo okutwala Torture mu maaso DPP oba saabawaabi wa gavumenti akoze kinene nnyo kubanga ye etteeka limugamba ssemateeka amugamba mu kuteeka emisango mu kkooti oba mu kukola emirimu gyo oteeka okulaba nga process ya kkooti tekozesebwa bubi there is no abuse of court process oba of process bwe bakuleetera omusajja ng'oyo ng'alina ebiwundu ng'ebyo naawe n'omulabako kubanga osobola okumulaba DPP yes kuba ya sanctioninga file osobola okusanctiona file eyo era nze lumu nasangako DPP omu kati mulamuzi nimubuuza my lord Nyanzi yamala emyezi kumpi 6 e Nalufeenya okimanyi kiri ku record nti amaze ebbanga eryo Nalufeenya oba omuntu omulala yenna era akulaze by then nga balina ne judgment eraga nti baabatulugunya osobola okusanctioninga lwaki okozesebwa omulamuzi yennyini kati omulamuzi w'e Nakawa eyalabye abantu abo bwe bakuleetera omuntu ng'oyo kooti etteeka ligamba kasita wabaawo ensonga y'eddembe ly'obuntu ebisigadde byonna obiyimiriza n'osooka obuuliriza ku ddembe eryo okutyobolwa n'olyokugenda kitegeeza omulamuzi alina n'obuyinza okugamba nti abantu bano sigenda nabasomera musango guno obanga basomedde naye sigenda nakubarimandi nga ngenda kubeeyimirira lindako council ogamba nti kuba wabaddeyo mu kooti e Nakawa ogamba nti bwe baaze ne baleetebwa mu kooti nga bwe babadde omulamuzi yabadde nga talina nabakyaginga yabadde ateekwa buteekwa yabadde asobola okubasomera omusango naye n'ata proceedinga mu musango ng'okuli okubarimandinga okutuusa ng'abuulirizza era omulamuzi ali proactive bw'osoma etteeka lya Human Rights Enforcement Act likugamba kasita ensonga yonna eya human rights ereetebwa omulamuzi ayimiriza ebirala byonna n'asooka anoonyereza era bw'abiyimiriza n'agenda maaso n'okunoonyereza asobola n'okweyimirira abantu abo kati nkimanyi nti omulamuzi w'e Nakawa tawulira bail mu capital offences naye etteeka lyo bwe likola ki bwe ligamba nti omulamuzi oyinza n'okukola orders zonna eziri in the interest of justice oyinza kuba for example twamusabye ne tumugamba nti abantu bano beetaaga okujjanjabibwa n'akola bukozi order gye n'aliisa eri casual mugende mukole ki mufuna obujjanjabi naye nga ffe twamulaze nti waliwo ekitongole bakiyita African Center for the Treatment and Rehabilitation of Torture Victims nti buno obujjanjabi si bwa bulijjo omuntu abuze okumala wiiki 2 oba wiiki emu nga bamunoonya abantu be tebamulaba tutadde empapula mu kkooti eza habeas corpus bamuleese mu mbeera eyo tomusiba busibinga muntu wa bulijjo n'ekyokubiri sooka orikodinga ebyolabye bibeere ku record yakikoze orikodinge nti omuntu ono then oyite n'abamuleese because omulamuzi aba n'obuyiza bungi oyite abamuleese mmwe mubadde n'abantu abo oyo abadde ki kyekimutuuseeko olw'ensonga nti kati ozimba keesi ey'okunoonyereza naye kati abantu bano bagenda kudda mu kooti nga 3 ebiwundu ebimu bijja kuba bikaze bayinza n'obutalabika physical kuba tuli mu lockdown bayinza okulabikira ku Zoom nga bambadde engoye z'amakomera oyinza obutafuna mukisa mulala gwonna so omulamuzi ali proactive oyinza n'okulagira nti n'ebifaananyi babikube babireete court order ekube ebifaananyi biteeke kuki ku file lwe tujja okupromotinga okulemesa torture so DPP n'abalamuzi nze ndowooza bakoze kinene nnyo mu butafaayo mu kulwanyisa okutulugunya kw'abantu abamu oba bakwatibwako ensonga eno oba oliawo boogera ku buzito bw'emisango egibeera giteebereza okuba nti bano gye bazza capital offense omuntu ali capital offense ku ssaawa eyo
omulamuzi asobola okumuta namugamba nti ate tukusindise eri mu bujjanjabi nga bw'oyogedde eri center of torture victim treatment for torture victims. Etteeka lyogera ligamba ku ekyo omulamuzi alina obuyinza obwo. Omulamuzi ayinza n'obutaba na buyinza bubeeyimirira naye ku kyeddembe ly'obuntu alina obuyinza bukola orders. For example, gamba nti African Center njiwadde order njikkiriza kubanga yeri willing genda mu prison weekebejja abantu abo. Nkwadde ekyokulabako ekirala nti abantu bano teweefula atalina kyalabye, teweefula atalina kyalabye. Tandikira ku bano bennyini ababaleese babuuze kiki ekibaddewo kyempita proactivism. Omulamuzi teyakikoze ekyo. Wamulabye teyababuuza nakubabuuza nti kiki ekigenda mu maaso. Ye yagaye bugambye abantu abo batwale bajjanjabe mu kkomera then bakomewo nga mmeka nga 3. So nze ndowooza omulamuzi asobola okukola orders ezikola ki ezisinga kubanga buli raising a human rights issue omulamuzi alina okugirikodinga thoroughly, which means at that point omulamuzi aba atandise mu kubuuliriza. Ate bw'eba capital offense ng'ewozebwa high court, omulamuzi kooti egamba nti ayimiriza okuwozesebwa okwo fayiro n'agisindika mu high court esobole okunoonyereza, batandika okunoonyereza ku ki ku nsonga eyo gy'abazizza omusango ogwo gwe baba babazizzaako. Solo TV ekoli program omunyiko makye ekyagenda ddala maaso. Tuli mu ssaawa ey'obukulembeze twogera ku ensonga z'eddembe ly'obuntu nga tunuulidde ensonga y'ebigambibwa nti abasibe batulugunyizibwa mu Buduukulu. Ebyokwerinda olw'ensonga ez'enjawulo either okubagyamu amawulire oba ono kanso byayogera nti babeera bagezaako boolyawo okubasaamu ate ebyabwe. Ensonga yeeyo nga wetwogerera ate ensonga eno ebadde ezeemu okulabikawo okusinziira ku abasibe abateeberezebwa suspects basibe abateeberezebwa okuba nti beenyigira mu kuba General Katumba Wamala abaleetebwa mu kkooti nga baliko obubonero obulaga nti oboolyawo baatulugunyizibwa ensonga era wetujjidde ku mpewo omusango bamaze oguteekayo ate bawaabira gavumenti ebaliyirire. Tugenda kumanya nawa emisango eyo gye giggweera egy'okuliyirira nakiki ekitegeeza eri ensawo oba consolidated fund kuba nsuubira nti ensimbi ze baliyirira abantu abo nazo ziviira ddala mu consolidated fund simanyi nayo gyatubulira naki kitegeeza eri ensimbi kuba ebeera nsimbi y'omusolo kuba bw'ogamba nti abantu babeera banyigirizibwa okuwa obujulizi obutaliiyo then ne bamaliriza nga baliyiriddwa ate awo omuwa ensimbi oba ensimbi y'omusolo yebeera ekola ki yebeera efa mu mbeera eyo. Tujja kubanga neera tutugenda mu maaso mpolampola bwe kibanga kyetaagisa tujja kubunawo katuwumulemu katono then bwe tuva mu kuwumula gy'okutandikira n'ensonga y'abo abattibwa ate nga baali bateerezeewo okuba nti beenyigira mu bulumbaganyo bwatuusibwa ku General Katumba Wamala. Eno y'emu ku nsonga ezibadde nga zivaayo nga abalwanirizi b'eddembe beemulugunya nti otootya ate obujulizi. Katukomewo tutandikirawo wennyini tova ku Solo TV.